ompitire wano Agnes Nabawiiki oba Agnes Nabalogajje wano ompitire wano Salongoga Mulengejja wasanya Kaloli Charles Peter Mayiga abere kuno njala ompitire abataka ba Buganda njagala ompitire ababagombola abakiise abalangira abambejja basava ne banava abasigadde tujja kutambula bajja tusanga mpola kyenjagadde tutandike nakyo kati olwaleero ndowooza njagala mbawe akalango kamu then tusimbule video eyatulese tulyoke mujja kuwulira ebigenda okuva mu byebiraka ndowooza kansooke mbawe akalango then tulyoke tugende mu Kigwalugi. Akalango kakano go wenna ayagala ogendako mu ggwanga lya Canada omwaka ogujja 2025 omukisa ogwokubiri guno gukwolekedde nga conference endala efanagana neyayitako ekomyewo mu second edition bagiyita the International Conference on Ending Malnutrition 2025. The theme oba omulamwa Better Nutrition for Better Lives second edition ejja kuba etegekebwa mu conference hall gaggadde eyitibwa Woodbine Banquet and Convention Center 30 Vice Regent Boulevard on M9W7A. Ejja kutandika ngenda kuza omwezi 17 omwezi ogwa January ekomekerezo ngenda kuza omwezi 18 omwezi ogwa January omwaka 2025. Kale gwena eyandyetaaza okuba nti ogenda ku musomo guno ojja kukwatagana n'omutesitesi wa conference eno omukyala Doreen Kajumba nannyini Extreme Music and Events Limited mu ggwanga erya Canada. Ku ssimu ze ez'omungalo zentera obbasomera wano kuba manyi muzimanyi bulungi nnyo. Esooka eri +1647 9290340 eddako eri +1437 2596031 ojja kuba mufuna butereevu ku ssimu butereevu oba ojja kuba mufuna ku WhatsApp. Eno conference oba conference zino tezeetaagisa banyampi, tetwetaaga banyampi, twetaaga abantu abaagala ensi yaabwe abalumirirwa saako n'abo abaagala ogenda okuyiga. Ogwo wenna ng'osubira nti ogenda kubega ebifubu kituufu kiri nti temukyalina kyembega buli kimu ensi mwakibegadda musigadde kubega Katonda yennyini. Kati mwaba NRM SMSG SFC simanyi puso eso temutegana. Twetaaga abantu baagala nsi yaabwe abaagala okuyiga n'okumanya biki ensi bwetambula mu kuyiga kwagana mwakona. Ye conference eyo ngenda kapostinga nga nvudde wano n'ennamba ngenda ziteekako yeyo conference egenda okubeera na kuz'omwezi ze mbasomedde ezo. Alright, kati ndoza katugende ku Kigwalugi muwanguwe tugende ku Kigwalugi bwe tuva ku Kigwalugi then tulyoke tugende ku video eyatulese olwaleero. Alright, Ekigwalugi kya leero nno ngenda kijja mu olugero olugamba nti kyotannalya wattu tokyesunga. Kyotannalya wattu tokyesunga ky'Ekigwalugi kya leero. Ntumiddeko ku mwena bakomrade abali mu ggwanga lya Bungereza mwebale kubeerayo mwebale kwagala nsi yammwe ngenda kujja obebaza nga tuva mu Kigwalugi kino. Lwaki kyotannalya tokyesunga? Tubadde wano ku bwenyi bw'ekitabo n'emitimbagano emirala nga twogera tuvumirira ku kikolwa ekya eggwanga lya Bungereza ne gavumenti ebaddeko ey'omuyindi gwe bayita Sunaka nga bataddewo program ekijingirira ekyokutwala abantu mu ggwanga lya Rwanda ate nga tukimanye bali bagenda kukomekeza mu ggwanga lya Uganda. Nina essanyu bategeeza nti kyotannalya tokyesunga kiprogramu ekyo kyasajjuziddwamu oluvannyuma lwa gavumenti enkadde ebaddeko okuwa akalulu n'ebigere ne binyooka ne waddawo gavumenti empya eya Prime Minister ompya gwe bayita Keir Starmer kati ye Prime Minister ompya era omulimu gwe yasoose okukola nga ali mu yafesi ye owa Prime Minister yagambye nti buno bufere n'obuzannyo bwa Kabaka azanyiikirizi obwoga nti badde batwala abantu e Rwanda program agiyimiriza era agisazizaamu tekyasobola kubeerayo. Kati kyetuma tugaa nti kyotannalya tukyesunga. Bano abasajja balina programs nyingi nga basomba banyona bajja Rwanda bayingiza mu Uganda nga batwala ettaka lyaffe nga bagenda kusaaka abantu eri ando batekeya bano abantu badde bagenda okujja okukolerayo okubeerayo nga bafuna ensimbi. Programu eno yasaziddwamu era tegenda kubeerayo. Iyo nsonga lwaki tubaga mukozesa social media platforms musindike information musaasanya obujulizi
abantu bano ku social media babeerako ennimi zaffe bazivundula macha kigenda maaso. So program eya Rwanda ey'okudipotinga abanoonyi b'obubudamu mu ggwanga lya Rwanda omugwanga lyanga bava Bungereza program yasaziddwamu era tegenda kubeerayo. Ffe kituyambyeko bannayuganda ng'eggwanga lyaffe liba lifuusa kasasiro yo programu eyo yasasiddwamu okusinziira ku bigenda maaso era yono omukulu ng'ayogera. Wait a minute. Omukulu nga yeeyogera kennyini bw'atu bwe yayogedde. We will end this farce. We will restore serious government to our borders, tackle this problem at source, and replace the Rwanda policy permanently. And today we launch our plan to do that. A new approach to small boat crossings that will secure Britain's borders, prevent the exploitation by tackling it upstream, and smash the criminal smuggling gangs. And as the first step in this plan, a new manifesto commitment. We will set up a new command with new powers, new resources, and a new way of doing things. Border Security Command. Right. So kyotana ekyo kyesonga badde beesunze ensimbi ne ze bali basasuddeko iyo program yafudde teriiwo tetusuubira kutugireetera miguunwa gigenda kujja mu nsi yaffe. Kati kyekigulalo gikyaliro njala tutandike program bulungi nnyo. Mu kusookera ddala njala tutwala omukisa guno okwebaza bannayuganda mwenna nga sawuddeemu gwanga ddiini nga mukolera ku Twitter, mukolera mu WhatsApp groups, mukolera ku TikTok, mukolera ku bweji bw'ekitabo, mukolera ne ku masimu aga bulijjo nga mwekubira amasimu okubuuza n'okubanja Ssaabasajja Kabaka gy'ali. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abadde bagezezzaako okwekalakaasa n'okwekalakaasa ensi yonna, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abali mu ggwanga lya Amerika okusingira ddala mu kibuga Boston ne Washington DC, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abakoze omulimu gw'okwekalakaasa tetunnafundikira njalo bebaza. Abali mu ggwanga lya Bungereza nammwe mwebale nnyo, mwebalire ddala omulimu ogumukola ne gwe mwakoze ku lunaku olwajjo. Saako n'abo abagezaako okubanga beekalakaasa mu nsi za Europe, mwebale nnyo, mwebalire ddala omulimu gw'omukola omunene nnyo bwe gutyo. We twogerera bino bimu ku byabadde olunaku olwajjo ku lubiri lwa Kabaka wa Bungereza, bannayuganda bagenze okwekalakaasa olw'ensonga nti badde babanja Ssaabasajja Kabaka abatasobodde kulaba vidiyo eno zino abantu abagenze okwekalakaasa ajja ku lwa Charles bimino ku byebaddeyo tugenda bizanyawo katuneo tugende twagala okuleeta okumanyisa ensi eri bannayuganda bannaffe abali wano n'abo bonna abalina omwoyo mulungi abaagaliza Obuganda okuwa emirembe. Twagala okubamanyisa nti okutegeera kwaffe kumanyisiddwa nti Mayiga ali Namibia olunaku n'ekiseera ky'olwaleero okuva luli lwe yagendayo, era abeera afuna meeting bali mu kafubo ne ba olunaku n'ekiseera ky'olwaleero Libya. Naye Mayiga tukuwoonire, Mayiga naawe tojja kusigala ng'oli mulamu. Mayiga okuggyako nga ssebusiru bwa njoka, okimanyi bulungi nti Buganda ye Uganda, era Buganda bw'eba teriiwo ne Uganda teriiwo. Mayiga tukuwooninga era gw'olemesezza walemesezza n'abagamba okulaba Kabaka. Mayiga, this is a serious warning to you. We are warning you against any torture. You've already tortured our king enough. You tried to poison him. You have tortured him. You have starved him of food. Mayiga, you abducted our king because you want to take over the palace in Buganda and in Uganda. You have sold all the palace land. Mayiga, we are warning you. We have known, we've got information, reliable information that you are in Namibia right now. You are holding meetings with Namibian officials, meeting after meeting. We don't know whatever you're planning to do. It is you who has been the Bataka from accessing the king. Mayiga, we are calling upon you to stop whatever evil acts you're doing against King Ronald Muwenda Mutebi II. Mayiga, Kabaka Ronald Muwenda Mutebi appointed you as his prime minister. Little did he know you are a traitor, you are a killer, you are a murderer, you are a bloodsucker. We are warning you to spare our king.
We are warning you, Mayega, to spare our king. We are speaking with a lot of pain in our hearts. Why are you torturing him? Even if he wasn't a king, he deserves to have a life, an independent life to enjoy his family. Why are you torturing him? After all that you've had, Mayega, please, we are warning you, please spare our king and set him free. We already know all your moves. We are following you wherever you go. Please, Mayega, speak to your inner man, speak to your heart, and stop torturing our king. Thank you, ladies and gentlemen. Thank you. Alright, Bebo, nakano kankazanye. Servants makabaka twena abanya-Uganda turi hano yo mu Central London, turi hano yo twatugira rubiri rwa kabaka, His Majesty King Charles twarugayo twijaha turi kubanja Mayega waza hati ezeshaha oli Namibia olembesi z'abataka kubugana kabaka wabo. Mayega Uganda yonera kurahira turakurahira ngukora yite kabaka muwenda mutebi omusheija okwatirire buli munya-Uganda wena iwe Mayega iwe na Kagere iwe na Saba na Nabaroga iwe na Wasaja kumura yite kabaka muronda himuratore abana banyu baryate mwatemwa abana banyu baryalibwe binyonyi abana banyu baryalibwe mbwa za muhanda mureke kabaka w'abanya-Uganda Mayega ruga Namibia ekura kabaka weitu kandi kabaka weitu n'omusheija nakundwa buri gyomwe tibaganda bonka tibakiga bonka tibanyankole bonka buli munya-Uganda wena arakunda Ronald Muwenda Mutebi. Reka kwita kabaka w'abanya-Uganda, reka kwita kabaka Ssaabasajja kabaka ahangare. Alright, nakano kankazanye k'eddakiika 2 ntusimbule video. Ati tuli live wano Buckingham Palace. Abe Uganda abatamanyi Buckingham Palace olubiri lwa kabaka King Charles wano ndoza mbalaba bannayuganda baabo bali tayari bazze okulumba okuripotinga Mayiga ne Museveni dictator Ssaabannayuganda ayatuwambako kabaka waffe kati Abannayuganda bazze wano ku Buckingham Palace okuleeta ekiwandiiko okikwasa King Charles bannange tusimbule gyali. Alright, mwebali nnyo mwebali ddala bannyabo ne bassebo bakojja basenga abooluganda bakola emikwano mwenna abawangale mu ggwanga lya Bungereza buli kibuga kyonna gye mwasobodde okuva ne mwefiriza obudde nga tukimanyi nti mu diaspora obudde z'ensimbi ate nga mulina emirimu mingi nnyo ne mwasobodde okgenda okuwaayo ebiwandiiko byammwe n'okulaga obutali bumativu ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka. Mwebali nnyo mwebalire ddala sina kyensobola bba okuggyako mbebaza mwenna bazaana ba Kabaka bali mu diaspora mwebali nnyo mwebalire ddala awo tuvuddewo. Kati katutandika akatambi ka leero naye ndowooza katusooka tukatandike bwe tuti wano kuno kubanga kubajjukiza buli lwenzanya akatambi kano njala nsooke nkabajjukize kansooke nzanya akantu k'omwana naye akantu kano omwana yankolera ka video kano nkaagala nnyo era gwe mwana gw'olu Mukama akuwangaaze. Amazima tumisinga kabaka waffe yanga tuulya tumisinga ebitenkanika Obuganda ugase n'abantu abalala bangi nkuyanja ab'enjawulo ab'endimi ez'enjawulo wali ajasi bagala kubanga balengera kabaka because kabaka bwe tuba nga tumulizeeko eddoboozi lyaffe amazima essanyu bwe litandika okuba nga tuwulira era ng'ebbanga ly'amazinga amazima tetumuwuliriza amu emitima kati saawa zino gisobodde okuba nga giraliikirira amu tuwulira nga just we are heart broke because nga tunaakulaba kabaka waffe era nga bwe tuba tuwulirize ku kigambo bandi banga tusaba amazima tusaba tuwulirize ku kabaka waffe wa Buganda buli omu asobola okuba nga amazima ga Katonda gakkana buli omu asobodde okuba nga awulira buli kimu nga awulira essanyu naye nga ssaawa zino bagala kulaba kabaka tusaba just mu ddembe mu bulungi amazima tulabe kabaka waffe. Bwe tuvaawo
Then ye sabatusi Yoseti Bahabura Tabasura Matabana Waka and Senator Zagabisivene group ye. Abaganda, Nebana Uganda, Baba Unira Zizi, Orenso Gabowa Jakuamba. Njakuzanyanga akatambika n'okutuuka Abaganda abeewunzisiro mulitegeera nti Museveni tabagalangako ne banna Uganda abala. Oli Munyarwanda eyajja okuwamba eggwanga n'oddisaanyaawo kankabazanyire tutandike video butereevu. Abaganda, we shall crush those enemies as we have done in the past. You preach your nonsense, we shall answer you by what? When you say this, but politics is about to Now if you say, we shall crush. Kankaddemu gwe Muganda ali eyo omutolo omunyolo eewunzise ozookuke wulira. We shall crush those enemies as we have done in the past. You preach your nonsense, we shall answer you by what? When you say this, but politics is about to Now if you say, we shall crush. Alright. Yoseti Bahabura Rotabaisiro Matabani Waka Rechensere Bizide Nsanga Bisibe. Gwe kennyini wettira kitaawo Sekabutuzi ng'okweka obuvobo n'obuddo ng'owooza tetusobola kutegeera. Emyaka gye mwalimu giri egya analogo aboogezi baaliwo naye nga batiisatiisa. Ka vidiyo kano kaatuuka dda mu kooti y'ensi yonna ewozesa bakalintalo n'abatemu. Toyina w'ogenda kwegaana obujulizi gwe kennyini wabweyogerera mu kamwako nti fe oba mmwe ng'abaganda tujja batta nga bwe twabattanga luli. Bo muwoza bw'oyogera ku Ssaabasajja Kabaka mutudde mukama akatambi kano kali mu Hague. Tosobola kajjayo. Bono kino kye tuyita okweyiwa amanda mu mbugo self-confession. You confessed that you have been killing Baganda since the day you entered in the government or the previous government, including the Obote one, the second Obote and the other governments, and you are still killing Baganda. And that's why you want to kill His Majesty, the Kabaka of Buganda, Ronald Muwenda II. So, bono bujulizi tubulina tulina wogenda bwegaana era ffe tetulina kye tugenda kukolera okujjako okukwasa Katonda time etuuke bakukwate. Zino zimu ku video zigenda okuzanyibwa Hague against the ethnic cleansing ey'Abaganda, ey'Abatooro, ey'Abanyoro, ey'Abasoga, ey'Abanyankole. Eno video egenda okurepresentinga Obwakabaka bwonna n'Abannayuganda bonna bozotta. Kubanga weeyogerera kennyini nti mbadde mutta Abaganda. Kati gwe Muganda ali eyo simanyi mpagira NRM. Buno obujulizi butulina sina bwa World Cup bwa Shaolini Pusoka. Kati katandike video mbutongole. Nabagamba nti tugenda kukola ekintu kye tuyita profiling, okutandika okulondoola abantu bonna abeetabye mu kutta Ssaabasajja Kabaka. Museveni already profile tujirina emisango gyawabibwa dda tulinze kaseera. Bwe tujja mu nkwezenge eziri mbulange ezeetolodde Ssaabasajja Kabaka ezaagala omutta 1 tukimanyi profile yasooka ndi wano okutegeeza eggwanga n'Abaganda bonna. Profile ya Wasanya Karo Charles Peter Mayiga twagimaliriza buli kimu twakimaliriza era file yawedde. Tumanyi wawe tugenda okukwata, tumanyi we tugenda okunyiga na buli kimu tukirina yo profile yawedde. Twakoze profile ziringa 3 naye kati profile ze tugenda okuddako essaawa zino tugenda twa eya Wasajja ya Mayiga yawedde. Twakoze ya Wasajja tugirina bulungi nnyo. Tulina profile ya Sara Kagere ya Sara Kafu tugirina ne Agnes Naba which Agnes Naba luka profile zo natwazimaliriza bulungi. Tumanyi properties za mweziri, tumanyi abana mwembali, tumanyi bababa mwe ne ba ex bamwe ne bemwendako kale tebonna tubamanyi profile twazimaze. Nakana akasajja ne Sanyo Bagaman profile yako twagimanyi kuba nze nsibuka mitiyana ono kyazanyina ko takimanyi ono goba itakawuki. Njara mutundu ya kasajja akatambula Mayiga yasindika akasajja kano katambula
kyalo ku kyalo gombola ku gombola nga kagenda kagumya Baganda ati Kabaka jali muve ku social media babalimba bakayita kawuchi mu Baganda tuba na mannyo gano agalinga agenjiri oba ag'obumese buno busite boni buno busajja bonna Bunyarwanda kawuchi profile wedde kirungi ti ndiwe mitina gyensibuka gwe profile yokutano gye twakoze tumanyi we tugenda okukwata tumanyi we tugenda okunyiga n'emikolo gy'olowera ku tugenda tandika okukunoonya keekana akasajja ke bayita kakawuchi tunulira amannyo ng'ayogera amannyo gali kungulu gati galinga ng'ebikumbi bya tulakita kano bweri abantu agamba nti nti Buganda njagala nnyo naye ng'obwonoonya kyali akoze ku Buganda nga kyasobodde okukola kusaasaanya byansimatu ku Ssaabasajja Kabaka naye nga bw'onoonya talina certificate takolanga ki takola ki nga ye kyasobodde kweyogerako ni njagala Buganda bw'amala n'awemula bw'amala n'akola ebitajjansi akonako profile yawedde kawuki wonna w'olinze nsibuka Mityana obuvo bwange n'obuddo ndiwe Mityana Gomba profile yawedde bulungi nnyo tumanyi otugenda okukwata na buli kimu n'abalala kati navayo ne bagamba nti tuyina emitinda mingi nnyo gy'okulwanyisa abantu bano nasooka ne bagamba kye tuyita surgical operation n'enkibategeeza mukimanyi bulungi nnyo kati waliwo kye bayita sabotage ekigambo sabotage kya Luzungu nekitegeeza kucyankaranya oba kuteekawo miziziko oba kucyankaranya muntu ntegeka ye n'omuleetera naye kennyini okutandika okweyaliikirira oba okucyankaranya programu z'omuntu kati mu Buganda ono Kawuki ayina amasomero ayina bizinensi atambula ayina obumotoka akwana abeera mulungi bwe tukozesa sisitimu ya sabotage ne tumanya nti eno petrol station ye ne tugikyalira ne tumanya nti kino ekiralo kyente kikino tukikyalira ne tumanya nti neno somero ne tulikyalira n'omusabotage ng'omukolako sabotage B enkeera abali zayininza oba okudduka n'agenda mu diaspora ekyo tuyita sabotage okusabotage nga bizinesi zaabwe one Museveni yakozesa systems nyingi Museveni nabagambye gwe muzanyira ku Museveni yali terrorist ng'ali mu Foronasa yali terrorist group Museveni yali banka robala yali mubbi wa banka ne bande bano bakayindo tafiire gy'emirimu gye basooka okukola kati essaawa zino beefula nti batukuvu nnyo kumbe basajja batemu kati bano abasajja system gye baakozesa Museveni yakozesanga obutujju na banka n'akozesa surgical operation n'akozesa ne sabotage ezo na system yazikozesanga kati gwawuliranga toyagala genda kwekalakaasa ne system eya surgical operation weeri easy to execute eya sabotage weeri it's very easy to execute that sabotage system single-handedly tewetaga kunganya kyalo single-handedly sabotage tewetaga kunga kyalo omanya ntono gwe twagala ayina omukazi wali ayina omwana wano ayina business wali ayina kiki you sabotage kwa Museveni yayokyanga banka n'ayokya amasomero n'ayokya faamu ne bookya amakole bakola to sabotage gavumenti y'Obote n'eyamini bwatu byakikola so bano abantu tulina ebintu bingi bye tusobola okubakola nga tukozesa tusoma mu kirabo kya Museveni kyennyini katone Kawuki twamutegedde buli kimu era Kawuki kitambula ng'omanyi mpozi nawe ogenda kusaba brigade namba ya Museveni gunambaze okukolako profile ddamu otambula ogende ku mikolo ng'oyasamiranga akagega kakano obunyi okulinga ng'obwembesi n'ensolima oba zino enfukuzi ogenda zigwamu gwe Kawuki nkubuulidde awo tuvuddewo Kansuleti Wasanya Karo Charles Peter Mayiga Salonga Mulengejja otuuse Abaganda mwenna nina ennaku bategeeza nti twawunikibwa emirundi ebiri bajjajjaffe balwana nnyo okulwanyisa gavumenti za Museveni zaavaako ne bawaayo buli kimu kyali kyetaagisa okuyamba gwe bali balowooza nti muntu ategeera kumbe baali beeyolera kabwa akabaluma enteega n'okuluma bazzukulu baako twawaayo buli kimu emmere abaana n'empewo zaffe za Buganda tuziwaayo tuzisaddaka tuziwaayo naye abasajja bano ate ne basalawo okusaanya buli kimu kye baayitamu ne batuwunika Wasanya Kawuki Charles Peter Mayiga Salonga Mulengejja bwe yajja Mengo naye n'akola omulimu gwe gumu ogw'okutuwunika njala tegeeza mwenna Abaganda nti akasajja kano kaawunika Obuganda nga kasinzira mu bbanga Kamayiga mu bbanga wa amaze ebbanga ng'aluga era mwenna baliko empewo bagenda Mengo n'abadde batambula
oyingire Mengo n'owulira ng'ekiriwo si kituufu ekiriwo. Baawunzika Mengo ekisinga obukulu Mayiga kuno kw'oli. Ekitindo kijja twala abantu batono nnyo kitegeera naye Abaganda origino bajja kitegeera. Mu programu zonna ezaali mu kuzimba oba okuddaabiriza oba okuzzaawo ekizimbe Kimasengere tekwaliko programu ya mpologoma teyaliko. Y'ensonga lwaki ne ku Bulange yennyini tekwaliko kibumbe kya mpologoma kebeere waggulu. Banyabo ne bassebo abalangira n'abambejja basaafa ne bannaava ndi wano okubategeeza mu butongole buli asobola okukoola yajjaffe ekiwanuka awanula ebiri ewala. Akasajja katuwunikira mu mpologoma. Empologoma bagisibamu eddagala eriwunika buli Muganda yenna ajja mu Bulange n'ayagala okuyingira olubiri buli omu ajja katuwunikira mu mpologoma. Empologoma bagisibamu eddagala eriwunika buli Muganda yenna ajja mu Bulange n'ayagala okuyingira olubiri buli omu. Olowooza tusobola okumanya nti watuwunikira mu mpologoma eyo. Ndi wano bategeeza nti akasajja eddagala ekasooka okukola kaaliteeka mu mpologoma eyo ye kaateeka waggulu. Kino temujja kitegeera bamu naye munaafuna abantu abajja bategeeza bajja bategeeza ensonga zino nga bwe tubagamba wano mulyoka ne mwewunza tembitegeera ate oluvanyuma mukivaayo. Nina omukisa obategeeza nti akasajja kano mu mpologoma gye kaawanika ku Masengere empologoma eyo bagisibiramu eddagala eriwunika Abaganda n'Obuganda. Gemaanyi omusajja gajja n'agamba nze ndi kakonge ka ku kkobo bwe katakukoona magenda tokawona madda. N'atuula n'asajjalaata ne yeeyubuluza bw'ati mu ntebe kubanga kye yakola akimanyi. Mu ofisi yaako muli ensiriba mu Bulange Mengo basimma buli wamu ne basiribwawo eddagala okutuuka okuba nti buli muntu ajjawo takyategeera nga bwe yali ategeera. Awo tuvuddewo. Mu Bulange Mengo ne ebitongole bya Kabaka bine bisinga obungi abakozi bali ku bunkenke era tebeesalirawo nga badde kibagamba. Mayiga nessanyu okutegeeza nti mu kyopulaninga kyonna okutta Ssaabasajja Kabaka abalina obujulizi bangi lwakuba bonyigiriza nnyo ennyindo gireeta omusaayi. Of course basirise batya bogobye ku mirimu bagobyeko naye enkulayirira olunaku Katonda lwagenda okukuvaamu abawaŋŋanguka bagenda kuwaŋŋanguka. Kino nkiddamu olwaleero singa ekiro ekiddugavu kikwata kye tutasaba abantu bangi bagenda kuwaŋŋanguka. Muyinza obutaddamu kulaba ku bantu bansonga mu Buganda nga bawaŋŋanguse olw'okuba nti bamanyi ebintu bingi nnyo essaawa zino batyo byogera okuggyako nze Kagubiru ng'ejjindu ly'enkoko erirekera embere lirikwata emmanju. Abantu bangi bagenda kuwaŋŋanguka kubanga obujulizi babulina. Muno mwe muli abakola mu Bwakabaka wa Buganda mu bitongole ebyenjawulo, abakola ku TV, abakola ku radio, abakola mu Bulange, abasirikale, abasajja ba Kabaka bamasaza bagenda kuwanga. Kino nkidda mujja kajja naku z'omwezi ziri musanvu omwezi ogw'omusanvu 2024 mujja kijjayo nga abasajja n'abakazi baddusa obulamu bwabwe nga bagenda kuwaŋŋanguka singa ekiro ekiddugavu kikwata. Kati Mayiga ekyakyeralidde naye mu sisitimu kuloga n'okusibaga Abaganda golooza twategedde tutya nti Abaganda abamu wabalogera muki wabalogera mu mpologoma gye wateeka waggulu. Twategedde tutya kitegeeza nti eddogo lifuluka y'ensonga ki ogenda ologa naye tojja kuloga bonna. Ffe tetufuddeyo biki ebyogerebwa naye tujja kwogera ensonga zino tuzigguse. Kati katutandikire wano akatambi mu butongole katukatandike. Kasoke nzannya akatambi kano nako kayitewo wano ningenda kuzanya obutambi bubiri then tutandike program bulungi nnyo. Njala mwotagingira n'abataka basigala n'aba bagenda nakano katukazanye mukawule bulungi nnyo. Kino tukolekedde ka sinema tugenze kabyafuna nakyo mukadde kano. Wano batugambye mwaka gwa 1986 gavumenti yabamusibira mu ggwa baatuuza Abamiruka nga bateesa butyo bagenda okwavuwazaamu Uganda eno okutwala ebyobugagga byayo kozi no gitematima mu bitundu.
era wano nga batugamba nti Bosco eyali Kabwejjumbi yali akulembeddemu ekikoosi kino yasooka kwezza amataka g'abantu amakolero bw'ogasseko n'ekisaawe ky'ennyonyi emyaka 10 nga giyise yali byadde tebimumaze n'agattako okwewola amabanja ne gatuuka Uganda mu bulago nga tejja na kusobola gasasula wabula olw'omululu nga gujja gukula batugambye nti yasindika basajja be buli kanyomero konna akasobola okuggibwamu ssente ne luba lwataano nga balwetaaga mulujje ku batunzi b'ennyaanya ababoodaboda abasindika ekigaali n'abatakisi mbamunyemunye kubanga twetaaga ssente wabula oluvannyuma lw'emyaka 3 abantu nga beekyaye mukawedde bulungi nnyo njagala mu butongole akatambi katandise nga tutandikira ne ku Thanksgiving omukulu Mpugade Mapooga byayogera ebigenda mu maaso katutandikire wano obuweereza bwange tibadde buweereza bwa mutuukirivu bubadde bwa muweereza wa muntu akola ensobi buli lunaku ng'omukulembeze nsalawo ebintu 100 nkola 100 decisions nga 10 oba 2 kuzo nsobi tezinfuula kapere zinjongera kutegeeza bwenkulembera nti oyo muntu naye alina amagezi agategeera era ekindeese wano okwebaza Katonda kwe kumwebaza okumpa amagezi ageeramula ne mmanya nti bwe nkola ensobi ngamba nti ensobi bwe mba sikoze ensobi n'ennyonnyola kye nkoze atayinange nakokobereze n'ategeera nti okyayogera ge mazima njagala nkome wano nga ngaba okwebaza Mukama Katonda abankuumire Oweekitiibwa Katikkiro nkwebaza akadde k'otuwadde mmanyi oli ku bunkenke kubanga olina omulimu omunene ogw'okukolera Obuganda mu nnaku ntono ezijja nkwebaza okutindiggana ab'ekitiibwa baminisita banywanyi bange mikono gyange baka ba palamenti obudde butukutte alright olwavaawo ki ekyaddako lwe yayogera ebigambo ebyo gye bitawaana gye tulimu ngera vidiyo tugikwata empola nabanyumirizaako wiiki eno nti okubega Ssaabasajja Kabaka kwatandika mu 1986 nga olutalo lwakaggwa mu 1993 nga bamutikkira e Naggalabi bambega abaali bebasse oba baali tebali mu active service ne babaactivatinga n'abateeka buli kitundu kyonna eky'Obwakabaka ekyali kikola omuli TV radio mu bitongole byonna ne babeeramu okutuusa olwaleero mission bagadde bagiwunzike mu nkola y'emu njala bategeeza olwaleero wa Ramo Mutono vidiyo eno sooka ogyesonyiwe ojja gisanga lwaki ebyembi nga binajja otuyanira ku mawolu ebigambo bingi byogerwa ku social media ba comrade n'abo abakola mu bitongole by'enjawulo ekisinga okwennyamiza abantu amazima bagamanyi naye ate ne basalawo kwesulayo gwa Naggamba nabagamba ekintu kimu zolaga omulungi tezirwa era zimala ne zituuka buli kyokola mu nzikiza wattu kimala ne kivaayo mu ttaala ne kyeraga ensonga za Ssaabasajja Kabaka ziringa nsonga za bufumbo mubeera babiri mu kisenge ekiseera kituuka ebikola bino bivaamu kye tuyita results eziraga nti omuntu yafunye olubuto terudda mabega era ludda mu maaso n'abantu ne bategeera ebyaliwo mu bufumbo bwammwe ez'ensonga za Ssaabasajja Kabaka Mayiga otadde ssente empya n'enkadde ku radio ku TV okutiisatiisa otambudde mu nsi yonna okola groups ezitiisatiisa abantu naye nze ngamba ojja kukomekkereza ng'okifuuwa okizza munda oba ojja kukyemaanya lwaki ojja kukyemaanya kanjogere mpola mpola kizibu nnyo okkunnyonnyola n'okutegeeza nti ensi eno tekungulwa tugikyalako bukyaza kowa yagivira tuli mukka mukka
empologoma ya Buganda jeri gye bagiwaŋŋangusiza ennaku gye zivuddeo katono yatuulako wansi neweza ku mmunye nga yeebuuza kiki yakola Charles Peter Mayiga, kiki yakola David Wasajja Apuuli, kiki yakola Sarah Kagere, kiki yakola Agnes Nabaloga, kiki yakola Museveni n'abantu abalala. Abantu bano bakyunyiza Ssaabasajja Kabaka okuva lweyingira mu bukulembeze buno, batonze ebintu bya Buganda musajja atunga asirise. Ebiseera bisinga ndowooza okusirika ennyo, ebiseera bisinga si kirungi naye ate kitaasa bingi. Olwaliro nkitegedde mu ntalo zino zituluma okutaasa Ssaabasajja Kabaka nti omuntu asobola okweyambisa obunafuwo ate n'atuukiriza ebigendererwa bye. Obwetowaze bwa Ssaabasajja Kabaka bwalowoozesa abantu bano nti balina amaanyi mangi nnyo era bo ne batuukiriza ebikolwa byabwe ebyokwagala omusaanyaawo. Kabaka nno watuukira okwoza ku mmunye nga yeewuunya kye yakola abantu bano kintu kikulu nnyo. Mu miitingi ze baatuddemukko wiiki eno baatuuse n'okugamba ye omusajja nga tafa, eddagala etumukuba nga tafa. Miitingi ez'amannya agamenye sigenda gaddamu naye nga bwetaafa etuusa mugenyi mwenna bali mukulu okutta Ssaabasajja Kabaka nga mukuba eddagala mbabuulira ku lwa Katonda ng'akyakumye Ssaabasajja Kabaka ayinza omukuuma n'abaswaza naye mukimanye tuli mu .com era obujulizi bujja kulabikira buli kimu ekikolebwa. Naye kyasinze okunnenyamiza n'okukaaba okukwata omusajja okwebuuza bano abantu nabakola ki nga tewali kyebakola era nga tekiriiwo. Omanyi omulimba asaana mukkiriza bwewakana mukyawakana. Mwenna bannayuganda bali ku social media ngenda basaba n'obuwombeefu bajjajjaffe abataka abagenze e Namibia tusooke tubakwate mpola. Seize fire. Lwaki mbaga musooke musiizinge fire? Kambabuulire biki ebyatuuse ku bajjajjaffe abagenze e Namibia. Ku lunaku lwokutaano basomesa system ya divide and rule. Mwagiwulidde bulungi nnyo. Ekituufu kiri nti abataka bano okusinziira ku sources endala baakozesa obuma bwa bugenda mu ggwanga lya Namibia. Bwe ntegeeza obuma omuganda bwekitegeera bakozesa nsimbi zaabwe ogenda e Namibia. Abamu baatunda na bintu byabwe, abalala beewola okugenda era ne basimbula ne bagenda. Naye ekikwasa ennaku kiikino abataka bano bwe baabiteekamu engatto ne bagenda e Namibia, bwe batuuka ku kisaawe e Windhoek kyekibuga ekikulu ekyaggwanga lya Namibia, wattu ennyambala gye baali bambadde nga bambadde emitega nswera saako n'ebizibaawo. Ennyambala eno yaleetera ab'ebyokwerinda ku kisaawe kuno okubayimiriza okubabuuza butya ogubadde, era ku ssaawa eyo bayimirizibwawo n'abagamba abaayo okubadde. Bajjajjaffe bano ne bennyonnyolako wa gye bava n'ekibaleese era babazza mu room emu ku kisaawe okwo ebyokwerinda ne bannyonnyola bo baani. Baali basuubidde nti waliwo omuntu agenda okubalisiivinga ku kisaawe awo, wattu tewaaliwo wadde omulema oba ow'eriiso ery'ettulu eyabalisiivinga ku kisaawe. Bannyonnyola poliisi biki ebibaleese n'obukulu bwabwe mu ggwanga erya Uganda ne mu Buganda. Basajja bakulu ba poliisi babitegeera, wabula ne bagamba ku nsonga eyo ffe tetulina kye tumanyiiko nga ebyokwerinda, wabula katugezeeko okkubira ambasada w'eggwanga lya Uganda mu kibuga Windhoek mu ggwanga lya Namibia, ambasada Kintu Nyago. Mujjukire oli omukulu Joseph Ndawula, oyo si ye ambasada wabula y'omu ku bakungu abaddukanya embassy ya Namibia mu ggwanga, abaddukanya embassy ya Uganda mu ggwanga lya Namibia. Ambasada ye Kintu Nyago. Bagenda okkubira ambasada Kintu Nyago wattu ng'ategeeza ebyokwerinda nti ensonga eziboogerako nze kennyini sizimanyiiko yadde
era sinategeera nti waliwo bagenda okujja ku nsonga eziwammanga okujjako nange kankuba essimu neebuuze kubasingako kintu nnyago nga naye yeebuzaabuza ng'afuuka n'abantu gonna mazzi ng'akwata olukomo lw'essimu ng'akubira abamusingako manyi mu gavumenti yo NRM n'okwemagaza ng'akabwa akasibe ku ggali teri abakwatira gwe omuzadde eyeetaze essomero erigenda okukubangulira omwana wo nga muyeeya mukozi ate ayite ne first grade katukwanjulire Shehan Standard Day and Boarding Primary School abagenda okuteeka ebyensoma by'omwana wo ku mutendera ogusingira ddala empisa eddiini ebyemizannyo n'obuyiiya bwonna tubikulembereza ddala ng'ate ebyokulya n'ebyensula bya mulembe ddala tulina n'entambula eri abayizi abaviira ewala gwe ate omuzadde eyandiyagadde omwana wo okuyita ne first grade totunula obulala wonna okwewandiisa kugendera ddala maaso okuva ku nassale paka ku kibiina ekyomusanvu day ne boarding ng'ate n'ebisale birungi ate bisobokera ddala jjukira nti requirements zonna omwana wo azisanga ku ssomero tusangibwa Lubaga mu Bulwa zone okuliraana 24/7 motel gwe ayagala okumanya ebisingawo tukubire ku nooti 773 73 359 ne noti 757 noti 626 96 Shehan Standard Primary School. We invest in education.